Bayibuli egamba nti munaku ez'oluvannyuma bannabbi b'obulimba n'abasomesa ab'obulimba balyeyongera. Kati nno eyo kanisa. Endiga zonna oba abakkiriza baawunga yabalimbalimba dda. Oyo nno aweeyambula engoye n'akunaaza. Akuwa emikisa akunaazaako bisiraani. Naye mukwano, omusaayi gwa Yesu Kristo gwe gwatunazaako ebibi byaffe ne gutunazaako ebisiraani byonna. N'afukamira eri agenda omusiiga amafuta. Abasumba ab'obulimba bakusiize amafuta mu mbugo, otuula bakusiize amafuta mu mabeere, bamaze bakwebaseeko kubanga bagaana okumanya amazima. Oganya amazima. Bayibuli egamba mu Koseya 4:6 nti abantu bange laba omukazi engeri gy'asitamidde eyeeyita omusumba. Gw'olowooza omusumba talina fiiringi, bw'amalanga akweba kakongo ogamba nti mukyamo. Laba amuwaniseeko okugulu, ono asiiga mafuta. Bannaye muzuukuke, musome ekigambo kya Katonda. Ebyo ne bye bannabbi b'obulimba abaayogerwako. Agenze kunona Nika, bali mumuwa Nika ye, ndowooza Nika ya mafuta. Nika bamuwadde, agenda kwebaza. Eyo nno kanisa n'abagaba Nika. Bannaye ebintu bikolebwa tusuwazizza erinnya lya Katonda. Era nammwe abakkiriza omusumba n'avuma n'agamba kuba mu ngalo oba kitegedde, n'okuba mu ngalo kubanga okitegedde avumye. Ayogedde ki ekikubya mu ngalo, avuma munne oli mu kuba mu ngalo. Laba n'oyo atudde bagenda munaaza bamali bamutawaaze. Ng'otegeera, ng'olina amagezi, bali n'omusiru abaakirabirawo kino. Ekkanisa nnamba etudde. Ababuulira nja banaazaako ebikolimo. Ngenda banaaza amafuta nga nkusiiga ag'omukisa, laba emisege. Tuvumisiza erinnya lya Mukama. Bayibuli egamba mu Yokaana 8:32 nti bwe mulimanya amazima, amazima galibafuula baddembe. Omusaayi gwa Yesu Kristo gwe gwatunaaza ne gutujja mu bikoligo byonna. Genda osome Abakolosaayi 1:16. Amaanyi ya Katonda gatujjayo mu bwakabaka bwonna wa Setaani. Toyina kikolimo, toyina busibe, naye babalimbalimba. Tukunaazaako, tumaye kusiiga amafuta g'omukisa. Laba obuseegu obugenda mu maaso. Mbuneeyo kanisa ya Kristo overnight bagenda mu ggulu. Mukwano gwange omulungi, soma ekigambo kya Katonda. Bino byonna byonna tebyawandiikibwa mu Bayibuli. Tegeera amazima.